okubeera abaguminkiriza. In the household, you should teach children to be patient. Bayigirize abantu okuzibikiriza. You teach them how to cover up. Waliwo abantu abatayigirizibwa kuguminkiriza. Some people may not train in being patient. Omutunulako obutunuzi n'omanya alina ekizibu. You just look at them and you know that something is suspicious. N'omuntu atamumanyi bw'amusanga mu kkubo amulaba ng'aliko ekizibu. Even when people don't know them, when the moment they look at them, songa ate Bayibuli egamba nti nayiga okukuzibikiriza. The Bible says, I know how to be a patient. Nayiga okubeera nga nfunye n'enjiga okuba nga sifunye. I know what it when I have so much and when I'm in love. Ogenda okukola nti ogenda kukomawo ne ssente kati olina okuyiga gamba munno waliwo okuyiga yayiga okukkuta nankitegeeza okukkuta n'alya nakkuta bulungi n'alya bw'ayagala ennyama n'agirya ate n'amanya kye kitegeeza okuba nga sirina nga buli mbeera ejja tebakyusa When every situation shows Gama munna buli mbeera ejja nga tetukyusa You should not be changing according to situations. Mukama yebazibwe. Nga bwe wasabanga ng'olina ssente. When you prayed when you have plenty of money. Bw'osabanga era tozikola otya. Be the same way you prayed. Nga bwe wozinanga mulimu emitwalo etaano. You dance when you have 50,000 on you. Nga bwe wozinanga mulimu ekinu. Should be the same way you dance before. Siwulidde amiina ey'omulokole oyo. Amen. Pawulo agamba nti nayiga. Paul says that I learned. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. Nayiga. I learned. Nanki kitegeeza okusula enjala. Mmanyi kye kitegeeza okulya emmere nyingi. Mmanyi kye kitegeeza okuba n'engoye nyingi. Mmanyi kye kitegeeza okuba nga nnina lumu. Naye nga nsigala ndi mulokole. Nga tusigala tuwa Katonda ekitiibwa. Nga tusigala mu nnyumba yaffe nga tetuyomba.